Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe olunaku lwaliro tutunuulire akawukiwuki kano oba akasekera. Kano ke kawukiwuki akalina amaggwa nga bw'ogalaba gano. Akawukiwuki kano jagadde nkalage ggwe alina ensenke z'oku maaso kajja kuyamba bulungi nnyo. Kano ak'amaggwa kakolera ddala bulungi nnyo, naye ensenke ezo kiba kyetaaga nga waakazifuna kaba kajja kuyamba. Lyerimu eddagala lisookebwako ly'osobola okukozesa, ziba zisobola okugenda bulungi nnyo, zibayita ensenke. Ofuna buno obukoola buno bw'olaba buno, ofuna obukoola bw'akawukiwuki kano ak'amaggwa buno n'obuteeka mu kamwa n'obugaaya mu kamwa bulungi nnyo. Mu kubugaaya, bw'omala obugaaya ofuna munno n'abugaaya n'abeera ng'akufuwa omukka mu liiso eryo eriyina ensenke. Agaaya obukoola buno, amazzi tagamira, just abugaaya kakadde kano ndi mu kubugaaya. Byagaayiza bireka mu kamwa ne bibeeramu, n'abeera ng'akufuuwa ku maaso ago ng'amaaso gakanudde, n'abeera ng'akufuuwamu omukka okuva mu kamwa ke. Kansubire mukitegedde bulungi nnyo. Gwalina ensenke nga yakakwata, ensenke ekwata ku maaso nga yakakwata bweti, eddagala ly'olina okusookebwako okukozesa olaba oba onatereera ke kano akawukiwuki akalina amaggwa. Okusingira ddala kano ke kasinga okukola obulungi kano akalina amaggwa. Olina okukikola ng'okiddiŋŋana olunaku, osobola okukikola emirundi 2 oba 3. Obulwadde obwo bw'ensenke bujja kuvaako bulungi nnyo, okuggyako n'ekirala obulwadde obwo mu ddwaliro babujjanjaba bulungi nnyo. Kyekyo obulwadde bw'ensenke buwonera ddala ng'obadde obulina. Bw'oba wakabufuna kozesa ku ddagala lino, lijja kuyambako. Bw'oba oludde nabwo genda mu ddwaliro, bajja kujjanjaba, bajja kubuulira kye bagenda okukolera obulwadde obwo kubeera ng'owona. Kyekyo kye njagadde okubeera nga mbabuulira. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 077373401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.